Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako nakolanyo kati tunuulira emmere eyo. Ebiseera ebisinga buli w'obeera ng'obadde owaata mmere emmere eyo n'ekuvaako mu ngalo n'egwa. Ebiseera ebisinga ebeera ekulaga nti ebeera ejja kusigala mu ntamu obeera ojja gisuula. Ebeera ejja bbalema okumalawo mu gisuule, okugeza oyinza okuba ng'oli mu kuwaata ttooke oba ng'owaata matooke naye olina okubeera nga oli kwekyo ekyokuwaata, kuba abantu abamu mutera okubeera ng'eno muwaata eno nga wemunyumya, awo kiba kyangu emmere okubeera ng'ekugwako ng'egenderedde olw'ensonga nti obeera oli ku birala ate eno nga bw'owaata. Naye ndi ku ggwe ng'otunuulidde ekyo kimu oli mu kuwaata, tugeze otudde bulungi mu ggwaatiro oba wemuwaatira n'obeera ng'oli mu kuwaata ttooke bulungi nnyo, ettooke eryo ne likuva mu ngalo ne ligwa wansi ng'oli mu kuliwaata, ebiseera ebisinga emmere eyo gy'ogenda okufumba ebeera ejja kusigalamu, ebeera ejja bbalemeramu, muba temujja gimalamu, era emmere eyo muba mujja gisuula. N'olwekyo ebiseera ebisinga emmere tugeze amatooke, lumonde, kati nga bw'ola lumonde oyo n'obeera ng'oli mu kumuwaata bw'otyo nga bw'olaba n'akuva mu ngalo omulundi gumu nga bw'olabye bw'otyo n'agwa wansi, ebiseera ebisinga abeera ajja kusigalawo, muba temujja mumalawo, muba mujja kulyako esigalewo ate mugigayaliire kakano gisuula mugisuule. Buli w'obeera owaata emmere n'ekuva mu ngalo n'egwa, ebiseera ebisinga ebeera ejja kusigalawo, muba temujja gimalawo, ebeera ejja kusigala ku ssowaani mugisuule oba mu bisaaniiko mugisuule. Mwebale okubeera ku channel yaffe eyitibwa Chaiti Chaiti YouTube channel yaffe kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.